njogedde. Okusokera ganjira mwebaza wabali yobalire ddala ssebo ku Kasuku. Olw'ensonga nti ebiseera ebisinga kizibu nnyo okutegeera omuntu nti musiru okujjako ng'ayogedde. Nze sirina buzibu ne bwonvuma. Otherwise message yange eba etuuse. Ngira tegeeza public. Kuba ne video ngenda gizannya. Gwe njagala abantu bali betinga evidiyo gye nnakwogeddeko ku Lwokusatu. Bali betinga ne biwa replies. Then nkuddemu. Ono bwati bwe yayogedde. Lumbuye oba ategeera bannange. Kati Lumbuye ne Lumbuye omutwe gwe ogukola. Lumbuye yagambye ekizibu ne zubeera tuliba state agent. Bino eby'ekisiru bye twogera gavumenti yetusasula. Sigala ku byamagezi byo. Tobivaako. Kati ate n'eby'ekisiru nayo bibaluma. Ogitegeera. Bye twogera ebyamagezi bibaluma. Nkyawo bakasuku badaivatinga abantu bye twogera ebyamagezi. Betwagera byekisiru era tudaivating. Omwana oyo atayina matu. Omwana oyo atayina matu. Anyway, tugende maso. So yeye. Alright. Yoye mukulu gubalita Kasuku, Daniel Katende. Okusokera njera kwebaza munnange. Gwayina matu ate entegero ya Mungu bannyo. Bawo gamba nti sina matu. Ekyo kirungi nnyo kubanga. Ndi muntu atasange kasangika atawulira ategeera okusinga gwayina amatu kyekisookera ekyokubiri ngera public emanye obudde bw'omala ng'oyogera ebyekisiru nga bw'okikonfamize mu vidiyo nti oyogera byakisiru toyogera bintu bizimba ggwanga one oba ggwe kennyini opruvinze kye nayogeddeko nti okola information edaivating abantu n'okusiruwaza abantu Biyo yoge demoka video kano, ngonvuma, o confirming information yigina furumizanti gwe mission ya kudaivating abantu. Era njara tegeza public, nti gwobudde bw'omala ng'ovuma alaze, ng'okola information ya daivating abantu. Katende Daniel eke Kasuku wandiwa domala time, ng'onoonya kitawo mutofu, gwe ne mukuluwo jingo, nkiddamu. Obudde bw'omala ng'omanyira nze bangu osiruwaza bannayuganda wandibadde onoonya kitaawo akuzaala omutuufu kitaawo yakwegaana dda si yakuzaala ne mukulu w'ojjingo nakugamba to prove me wrong olage kitaawo mutuufu kubanga you a son of a bitch oli mwana gwa malaya atamanyi kitaawe era nga olinda kitaawo lw'anaafa Osigale mu family nga yategeeza dda abooluganda bakola emikwanto y'omwana si wange kubanga oli mwana mwende oli mukiga ekitujja kigamba mala obudde ng'onoonya kitawo ng'obudde bukyali nga muzeeyi we namulala tannafa kubanga olumbera omubala embiriizi yakwega ne mukulu w'ojjingo y'ensonga lwaki abaana abeere temba na magezi teri mwana mwende nga ne kitawe tali identified ategeera era tutegeera nga bwoge nti mubeera mu byakisiru abasinga obudde tebakugoberera nze mbadde kugoberera bwe obadde ovuma mu kyagulanyi all along nkiddamu oli state agent oli iso operative alina ba handlers one omulimu gwo operatingira mabaala 24/7 from Monday up to Friday operatingira mabaala ensi njagala kitegeere buli muntu yenna ng'oli solicitor owoli public figure ova bulaaya ng'ozze Kampala kulya ssente mabara age bei kati agali open amapya mwegerede zinyoga yoyo mission ye attracting abana baganda balina sente era amale banga tono abana ne bavao gwe muri mugwe operating ira mabara 24/7 from Monday up to Monday abera mabara mu operating ira ku mission ze semwe ne issues bamwa echo chimaze sente zwakora mu studio sente za semwe chovola banti gwe wefulanga ataliwo noleka Jenkins nono muganda wa kibuuka ne bajolonga kyagula mu muvuma gonga ofudde nga ataliwo kubaga ye mulimo gwa kusasuza okuteeka ruba kyagula ni center mu ebyafawe tibyerabira mission wajitandika no mugenzi katolo bwama buli muntu video zilina watandikane katolo bwama nga asire ku yahandula katolo bwama nga muvuma mujolonga ruba kyagula ni center mu goza wachitachimani Njagre wakani, goza tachimani, achimani.
Goroja wano, njagalonde tino video bili oba sato. Nga wali wo burning national issues. Zemutu lako ni mozi discussing ako. Njagalonde tino video bili. Zemutu lako nga burning issues. Nga ziku watakuba na Uganda ni mozi ogela kukubanga temusomula. Eyo siye baba, mission ye baba wa is to confuse people and diverting people. Yensonga wachi olimo in sex stories. Than any burning issues is kuwata kubanda Uganda. Echo public, kubanga, echo msebeni achisa sulida. Katinja galo wakane. Atebo ono ya samenyo. Government ngo ya kamati yola bujuizi. Nja kufurumiza. Kon record zo. Okubamu emu tine Airtel. Bani wadoni lingana ku. Echo chochi denge nkuwa. Kasuku ngenda mpola. Kubanga bien kumanyiko binji. Walero. Lumbuye Fred Kajubi avuddewo bubi nnyo n'omukulu Kasuku. Ensonga ebatta nsonga ki? Tibayasize ebyamabyo omukulu Kasuku. Mission gyaliko yakubega bannayuganda banne. Ensonga ekutta wansi ne waggulu. Omukulu bwe bamwogeddeko alaba nga bamukubye point. Avuddeyo n'ayanukula mbukambwe obw'ekitalo. Lumbuye n'amugamba ugenze nnyo. Nasunyeeko busunyi. Ebingi kyabisirikidde nga musajja mukulu. Sandi agadde kwabya kumalayo. Naye ko olwetankuulidde ngenda kuleeta obujulizi obusinga ku obwo obwe nawadde public. Tulowooza nti ebyogerwa bituufu. Kasuku state agent. Oba tulowooza nti just lutalo lwa social media ng'omuntu omulala yenna bw'asobola okuba n'ensonga ye ku muntu n'amutemako eggambo. Gwe omulabi osobola okwesalirawo. Okusinziira ku ebyo byolaba bigenda mu maaso ku stori za Kasuku zazakola. N'emboozi ya Lumbuye eno gyanyumya. Osobola okusalawo n'ogamba nti okusinziira ku kino na kino na kino ndaba ebintu bino bigatta bulungi. Oba okusinziira ku kino na kiri ndaba ng'ebitagatta. Okusalawo kuli mu mikono gyo gwatugoberera era alaba vidiyo zino. Oli mwana gwa malaya tamanyi kitaawe. Eranga olinda kitaawe lw'anaafa. Osigale mu famire nga yategeeza dda abooluganda bakola emikwanto y'omwana si wange. Kubanga oli mwana mwende, oli mukiga. Ekyo tujja kigamba, mala obudde ng'onoonya kitaawe ng'obudde bukyali. Nga muzeeyi we namulala tannafa kubanga olumbeera omubala embiriizi yakwega. Ne mukulu ojjingo. Y'ensonga lwaki abaana abeere temba na magezi. Teri mwana mwende nga ne kitawe tali identify ya tegera era tutegera nga bogenti mubera mbya kisiru. One. Abasingo bwe tapa kugoberera. Nze badde kugoberera buke obadde ovuma mu kyagwanyi ola no. Nchiddam oli state agent. Oli iso operative. Aina ba handlers. One. Omulimu gwo o operating na mabara 24/7 from Monday up to Friday operating na mabara. Insinja gare chitigiri. Buli muntu yenna ngoli solicitor, uwo public figure, oba bulaya, ngoze kampala kuya send. Mabara age beyi kati, agali open amapya. Mwegende dezenyo gayoyo. Mission ye attracting abana baganda bayina send. Era amale banga tono abana, leba vao gwe, mbuli mugwe. Operating ila mabara 24/7 from Monday up to Monday, alera mabara. Mwoperating ila kumission ze, same way ne isu zivamuwa. Chimaze. Sentez wakura mu studio, sentez the same way. Chovora vantigwe, wefuranga atali wo, no leka Jenkins, no. Muganda wachi wuka, neba joronga chagula mamuvuma, gwenga ufudenga atali wo. Kubagu ya mwimu wakua kusasuza, okuteka nuba chagula ni senta mu. Evi ya fawe kibira mila. Mission wajita andikano mugenzi katolu wama, bulimuntu vidi ya zidina. Watandikane katolu wama, nga asile kwe handu wa katolu wama, nga buvu mamujuru nga roba chagula nji senta, mboza wa chitachimanyi. Nja gare wakani, goza tachimanyi, achimanyi. Goroja wano, nja garonde tino video bili oba sato. Nga wali wo burning national issues, ze mutu lako ni mozi discussing ako. Nja garonde tino video bili. Zemutu ulakonga burning issues nga ziku watakuba na Uganda ni muzo ogela kukubanga temusomula.
Eyo si jeba, mission je baba wa is to confuse people and diverting people. Yesonga lwachi oli mo in six stories than any banning issues is kwata kuba na Uganda. Echo public kubanga echo Museveni achisa sulida kati njagalo wakane atebo ono ya samenyo government ngo ya kavanti yola bujuizi njia kufurumiza kon record zo okuba mu MTN Airtel bari wadoni lingana ku echo chochi denge nkuba echo chigambi mulekerao kwebuza abuza record wezili te wali wajo zino yogera ku national matters kubanga bubaga je okogera ku nsonga zikwata kugwanga eva mubera mu mbozi za busengu kuwemura kuogera bintu bya kisiru esazi na bana Uganda batu wanake mwani te wali yali ogeddeko wabula mu ishi za bugi simanya aja kya anyani kubuza abuza bantu abantu baji baku nukati vako chagula ninole ma kanobile kira sevi ni Jenkins bomo limu wabu wako njia kuogira mwozi mwozi wikuwa chagula nyi buwengo utude wali nga we furaka bili mungu useka sebo ebi nitu yunatu wabisu matu imanji ni ngeliji mkula mu mulekerao kubuza abuza banda Uganda okodai vati nga na choge dia sikidamu oi operativu wa iso nese mwai